Eddwaliro ly’e Kiboga liri mu kattu olw’okubulwa abakugu abasobola okuba pulaani yaalyo okusobola okuddaabirizibwa. Kino kijjidde mu kiseera nga gavumenti yaakaliwo obukadde 7 okuddaabirizibwa nga bagamba nti omujjuzo guyitiridde ate nga n'abasawo batono ddala. Tuli batono nnyo ku ground, bakozi batono nnyo. Tusaba gavumenti etwongere ku bakozi abanaakola ki, abanaayamba abalwadde. Eddwaliro lino buli lunaku lifuna abalwadde abasoba mu 300 nga n'abasinga obungi bava mu disitulikiti eziriraanye okuli Mitiyana, Kyankwanzi, Hoima ne Kiboga. Tusabinga part of Kyankwanzi, tusabinga Luwero, Mubende, Mitiyana, kati bangi ku lunaku. Katusanga nti eddwaliro ogenda ogeraganya ku bakozi batulina ku ground ku ddwaliro, tusanga tuli batono nnyo. Tusaba nti budget eje omwaka ogujja gavumenti etwongere ku bakozi tulabe nekikola ki, twongere mu kuweereza abantu baffe. Olw'okuweereza y'abalwadde ne bakaluubirizibwa yandibadde n'ekizibu ky'omusaayi nakyo kikolebwako kubanga olwo lwe batuuka mu malwaliro ago ne bagamba nti omusaayi teri ate awo abadde Kiboga ne bagamba nti ate yagenda twalibwa e Hoima kati mu kumutransportinga mu kumukyusa okumujja okumuza eri oba okumutwala e Mulago oluusi wabaawo obuzibu ayinza okufa. Basabye gavumenti baweereza abasawo abamala wamu n'eddagala kuba abalwadde mu kiseera kino balina bangi nnyo. Kyokka wadde ng'embeera eri mu ddwaliro lino yeeraliikiriza baabazira kisa tekibalobedde kujjanjaba n'okugoba obujjanjabi obw'obwereere okuva mu ggwanga lya Isirayiri. Abawaddeyo obujjanjabi basabye gavumenti ebayambe okubakwasizaako ku mulimu gwe baliko ogw'okujjanjaba abantu. To send more oxygen here, to send more suitable medications, they need to fix the ultrasound machine which has been not working for some time now. They need to have a proper plan on how to maintain all the machines in the lab. Izawire yakusakidde gulire lino ku Bukedde TV1.